Abampuliriza abalungi abeekumidde ku social media platforms ez'enjawulo mbaniriza ate nate ku wano ku Elgon Investigators TV. Annayi mujja kunsabira okubeera nga sisobodde kubeera nga live ngituukako mu budde naye essimu entawanye, essimu yanfaako kyamuva olaba sikola live, essimu yanyononekako ebirambo okweyazika essimu ya munnange mwentese live line kubeera nga at least tujja mbeereko nekyo njogerako ku bikwatagana ne muganda waffe Lumbuye n'okubeera ne solidarity eyawamu okubeera nga tudimandinga muganda waffe mukulu waffe muto waffe Fred Lumbuye, era mbasaba buli atuuka njagala sharing message eno era kutudimandinge Fred Lumbuye. Mawulire si malungi nenga nga bana struggle tulina okusigala nga tuli ku mulamwa ate temuggwamu maanyi. Tulina okusintaaninga ku bigere bibiri Katonda bye yatuwa naye kamba ku kiramuso kino nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musibye mutyeyo nkimanyi nti temuli bulungi gyonna gye muli zimusizi okubeera nga mugoberera Elgon Investigators TV. Abantu tebeebase tulo inda nafunyeera tandise okufuna amasimu ekiro ekikeeseza olwaleero kutandika ssaawa 6 naye gasobola kubaako nekyenzijja nenjogera kuba essimu yanfaako. Essimu yafuna damage nga lunaku lwe twali tuva mu bitundu bye Namisindwa essimu neyononeka naye genze nga screen entawanya paka okutuusa we yafa era nsobola okupostinga just nesobola kugikolerako live. So naye nja kwebaza abo bonna abasoose okukola live ezigenze viral mu nsi yonna. Mukoze omulimu gw'amaanyi mulaze solidarity nga bwe tubadde tufollowinga muganda waffe teacher Fred Lumbuye Chamiko Ali ne live bwe zirina okusigala ne shares bwe zirina okusigala nga zigenda mu maaso. Tulina okudimandinga okulilizingibwa kwa Fred Lumbuye Kajubi gwe twakazaako lya teacher oba ye Chamiko Ali nga talina statement yonna gy'akoze ku police. Naye njagala mbajjukize baganda bange mwenna abampuliriza nti Fred Lumbuye yeetaaga ssaala y'amaanyi. Nga bwe mulaba ensi zino zaakulaakulana ziba ne bamafias. Oyinza okulaba nti ensi nga Turkey ensi ebadde eri developed naye ng'ensi ziba ne bamafias abali mu nsi eyo. Kati olwaleero muganda wange ono gwe nyambadde ali ku kifuba kyange oba ku mubiri gwange ku t-shirt eno gye nkozesezza ng'angamba nti Museveni Free Teacher Fred Lumbuye. Bamafia mu nsi yonna, ensi zonna ziba na bamafias nga bwe mukimanyi. Uganda erina bamafia, Kenya erina bamafia, Rwanda erina bamafia, Sudan erina bamafia, Bungereza erina bamafia baayo, Russia erina bamafia baayo. Naye gwatuuka nkusaba sharing video eno buli lwotuuka no sharing video n'omulala abadde tanaba kufuna notification agenda kubeera nga ategeera nti Elgon egguse kweri. Nja kubategeeza nti nafunamu obuzibu ne page kuba batwala page. Abasajja bano baddamu ne bakwata mu ssimu yange oba mu page eyo kati ntera nnyo okujja naye abantu ne bagamba tetufuna notification. So kati gwafuja omukisa mbadde nkusaba nti bw'oba otuuse wano tusharinge message eno etuuke buli Munnayuganda yenna, buli munnansi yenna mu nsi yonna sharinga videos zino bonna buli anaakola video gisharinge. Nkwegayiridde mukulu ame nkolabyeko weebale kubeera nga kooli ne live z'okoze gye wakoze ekiro ne live gy'okoze ku misana. Webale nnyo webalire ddala muganda wange. Muganda wange oyo Ame TV ya omu ku bantu bana struggle bana mawulire abatali yetama. Baganda bange njagala mbategeeze nti ebikemo bya amaanyi nnyo nefe tulemedde ku mulamwa tetugenda kukyuka tetugenda kukola ki
njagala mbategeeze nti naffe bwe tunaabanga lutuuse batukidnappinze tuludde okufiiririra eggwanga lyaffe Uganda. Tetugenda kusirikanga ebintu ebigenda mu ggwanga Uganda. Si birungi effe tusirike busirisi batusibeko zipi ku mimwa, tusirike tugambe nti Museveni gwegenda mu maaso ng'otulugunya abana Uganda, ng'owadde obuyinza abachina be bakwata emundu ne batambula nazo, ng'olwaleero baganda baffe balina okuteeberezebwa nti baali benyigidde mu kubeera nga balina emundu bali kitalya. Naye twalabyeko omuchina ng'alina emundu. Kati muganda waffe gwatanaba kubeera nga otegeera nti amawulire kintu kya mugaso nnyo. Okutandika n'olwaleero kiro ekikeeseza olwaleero wetegerera nti abantu abajja wano ne twogera ebigambo bye twogera bya mugaso nnyo. Mwe tekimanyi bulijjo nze mbadde ntera nnyo okukomentinga ne mbagamba nti Fred Lumbuye is better than radio station ezimu mu Uganda zonna, TV stations ne newspaper zonna eziri mu ggwanga Uganda. Ne bobadde ne boozigatta tosobola kufuna manyi ga Lumbuye Fred. Era kyekivuddeko basajja bano ne bayunivesity nga ssente mpitirivu nnyo. Kiteeberezebwa Fred Lumbuye batandika mu ssente entono ze baali bamuteeseeko. Batandika n'emitwalo 5 egya dola ne bajja mu kakadde kamu ak'essente eza dola, that's 3.7 billion shillings Uganda money. Era buli omu bw'abeera mu nsi egyawangaalira n'akwata miliyoni $1 emu n'agikonvatinga n'azza mu ssente ze, alaba nga ssente mpitirivu nnyo. Ssente mpitirivu nnyo. Era kigambibwa nti Fred yagenza okutuukibwa okukwatibwa ng'atuuse ku $1.5 million. Teri muntu ku nsi kuno asobola okulaba $1 million ne weeba mitwalo 10 egya dola n'atakulyamu olukwe n'atakuwaayo. Njagala mukijjukire enti ensi Fred Lumbuye gyawangaaliramu ensi eyo abasajja ba Arabu naye bagitwala eri mu Europe. Ndowooza wakati awo waliwo amazzi oba kiki sinaba kutegeera bulungi, naye ensi ya Europe gundi eyo Turkey eri mu ba Europe. Mukijjukira nti omunnamawulire gwe bayita Khashoggi yattibwa mu ggwanga lya Turkey. Ndowooza wayiseewo myaka nga 2 oba 3. Naye omusajja oyo yattibwa n'abamafia abali mu ggwanga lya Turkey ne gavumenti yasasulira famire ya Khashoggi zaali ssente mpitirivu nnyo. Era njagala mbategeeze nti na bino bye bakoze okukwata Fred Lumbuye, singa yabadde nti gavumenti eyakutte Fred Lumbuye wandibaddewo proper procedure gye bandibadde nga batambuliramu Fred ne bagenda ne bamujja ne bamweyanjulira. Naye bano ba mafias abaggwanga lya Turkey bakolagana ne ba mafia ab'eggwanga lya Uganda nga bwe begase ne bagenda okutuuka okukidnappinga muganda waffe Lumbuye. Era kye mbagambye nti tumusabire nnyo. Tusabire nnyo Lumbuye, tetumanyi waali, tetunaba kutegeera ekigenda mu maaso. Neka video ke mulabye akabadde ku social media Fred Lumbuye ndowooza kiteeberezebwa mwenyini ye yakakutte n'akateekayo. Naye nga basajja bano ba mafia ab'eggwanga Uganda nga bakozesa embassy y'eggwanga Uganda, era be basituse mu ggwanga Uganda ne bagenda e Turkey ne banoonya ba mafia mu nsi y'e Turkey okubeera nga bakwatagana nabo, okubeera nga batukkiriza missioni yaabwe. Bwe twatandika omulimu gw'okubeera nga tuweereza ku social media amawulire, Museveni ne gavumenti ye yavaayo n'agamba nti abantu abali ku social media tebalina mugaso wadde n'olumu. Nga basajja nga ba Andrew Mwenda, ba Ofono Pondo baatuvuma ebivumo ebitavumikika ne bagamba abo balumpeni, abo bantu abatalina magezi, bantu abagwagwa. Naye bwe twatandika okubeera nga tusumarizinga omulimu gwa social media ne tuwa information bannayuganda bannaffe abatasobola kubeera ku ground, gavumenti bwe yategeerera nti omugaati gwe tubadde tukutte gutuva mu ngalo. Era ebizibu bya gavumenti ya Uganda ekulembera omusajja yeremesiza mu bukulembeze atali mukulembeze, former president, butandika bannayuganda ffe abavaayo ne tuwaayo emitima gyaffe n'emyoyo gyaffe ne tugamba nti olwaleero tugenda kubeera nga tuweereza eggwanga Uganda na nsi yaffe
ne tutandika okulaga ebifo mu ggwanga Uganda. Museveni afuze Abannayuganda kumala myaka 35 abadde tafunangako kyalenja alina abantu ababuufu nga Honorable Kyagulanyi Ssentamu. Era njagala mbategeeze nti for the first time mu ggwanga Uganda bwe tufunye omuntu kyalenjo omutuufu ye Kyagulanyi Ssentamu. Era bw'olabira nti kati kyalenja mutuufu Kyagulanyi Ssentamu Robert okukwatibwa kwa Lumbuye. Kuba twabadde ne bakulembeza abeerimbisa mu opposition nga baliwo ebbanga lyonna naye tewaaba muntu yenna gwe basobola okulinnyira ennyonyi ne bagenda mu nsi ndala kumukwata kuba ayogedde amazima. Ffe wetwebuuliza bulijjo babadde bagamba nti propaganda wa Lumbuye bwebanga propaganda munoonya ki okubeera nga mutta Lumbuye? Kuba ffe tetumanyi kituufu kikiriwo kati saawa zino eyiza mufu oba mulamu. Waba n'abasajja babi nnyo bayinza okukwata ne bakutanga bakubye empiso y'obutwa n'obeera awo n'onafuwa. Genda mulabe omusajja gwe bayita Hussein Kyanjo. Musajja takyayogera nakwogera ebigambo tebimuvaamu bulungi. Nina mbegayiridde musharinge vidiyo eno etuuke ku buli Munnayuganda yenna. Buli information bwetambula tubaako ne kyetuggusa. Tudimaniza abantu baffe nga tukozesa social media wallahi ne babata. Naye bw'otunuulira omusajja nga pengepenge n'ojja n'ogamba nti Lumbuye ali fine. Lumbuye ali fine wamusanzeewa. Ndabye omusajja nga akola live ng'agamba nti Lumbuye ali fine. Nenewuunya nenkwata ne ku mutwe. Lumbuye takyali musajja asobola okugamba nti anoonya popularity okubeera popular. Nedda ye Lumbuye yekolera erinnya lye. Lumbuye tasobola kubeera nga amala ssaawa kuva ssaawa 6 ogw'ekiro n'otuuka ssaawa 6 ogw'emisana nti bwebanga ali fine singa yavuddeyo n'akola statement yonna. Naye pengepenge twagala okutegeeza nti ebigambo by'oyogere buli lulukedde oba enjaga gy'onywa oba shisha gw'onywa weetegereze n'ebigambo ng'abantu bali mu bulumi. Gwe tosobola kuvaayo n'ogamba nti Lumbuye ali fine. Ali fine aliwa? Abantu tebeebasa tulo bali mu kukaaba amazzi gaagwe pengepenge ovaayo ogamba nti Lumbuye ali fine. Imagine nga tulabyeko abaana ababuziddwawo paka n'olwaleero. Bosiko Kibalama aliwa yakwatibwa 2019 yabuzibwawo ne state paka na guno gwaka. Naguno gwaka tetumulaba. Naye ffe tugenda okwogera amazima naffe oba munaatunoonya mututuukeko mujja tutanga tufiiridde ku mazima. Tetusobola kuukiriza eggwanga lyaffe abantu baffe ne battibwa nga tebalina musango. Omuntu okwogera amazima si musango. Eddembe limuweebwa okwogera kyayagala, freedom of speech. Si yo Museveni si gwagaba abantu okubasalirawo nti gwoyogera kino tukyogera. Katonda yatuwa obulamu bwe. Katonda yatutonda yatulinaako obuvunaanyizibwa. Mbegayiridde baganda bange tusharinga message. Naye bw'otunuulira vidiyo Lumbuye gundi pengepenge ng'akola agamba mugende mulabe ku gundi statement gy'awandiise nti ku meeting ya gundi ya Kabaka meeting President Museveni and Fred Lumbuye is fine. Ng'abantu n'okutuuka ssaawa zino tebanaba kulya ku mmere. Tumanyi state kyetegeeza mukutta abantu ba Uganda. Abantu bafudde. Mwawulira juuzi omusajja ng'ayogera ku peegi ya Lumbuye gwe baawa omukisa n'ayogera yagamba abantu battibwa mu mabira wali ne bagenda ne basuulibwa wali ku Kyekayunga. Kalwanga yalimu Omala Katumba abaana baffe bafudde. N'omuntu omwana n'amubulako. Naye nga n'atya okugenda okwogera amanyi nti naye bw'anaayogera banaamukima kiro n'agamba wakiri omwana akagenda esigale nga ndi mulamu. Obulumi bw'amaanyi tuli mu bulumi nga gwe pengepenge ojja ng'ogamba nti Lumbuye ali fine.
tujja kubeera fine nga tutegedde nti Lumbuye ali ku place ye Turkey nga tumulabyeko n'amaaso gaffe awo tujja kutegeera nti naye gw'okujja bwizi n'otandika okwogera ng'oteese pinizi mu nnyindo olinga mbizzi sivumanga ku muntu mu bulamu bwange ku live naye omusajja najja ng'ateese ekyuma mu nnyindo ateese ekyuma wano ku nnyindo waggulu najja n'atandika okubeera ng'abalatira ku live ng'agamba nti Lumbuye gyali mulamu ali fine. Abantu bangi ababuziddwawo paka na guno gwaka tebalabika. Era amawulire agaliwo agatambula agatanaba kutegeerekeka bulungi bateeberezebwa nti okubeera nga bakola ki naye mbadde nsaba abakulembeze ba NOP ne baloya ba NOP Medadi Segona bamuhana ku nyingi Honorable Zaake Mutebi Sekutale General Jore Sonyonyi obudde buno mwani badde nga musituminze ku embassy ya Turkey e Uganda. Onagambye to calm down. Munna etatuna bakulaba kode ekifaananyi kyekiraga nti Lumbuye ali kuki ali ku gundi ku Interpol. Tujja kukakasa abana basajja babi nnyo basajja batta abantu bangi ababuziddwawo paka na guno gwaka tebalabika. Bobanga oyagala okumanya amazima kyenkugamba gundi aliwa omusajja gwe bayita Bosco John Bosco Kibalama yabuzibwa 2019. Temutunuulira amawulire muliwa amawulire kifaananyi ekiri kutambula ku CBS oba Simba nga bamukubye Lumbuye atudde mabega ekifaananyi bakireese ekifaananyi ekikadde nga yali atudde mu dduuka eritunda bags zino rolling bag kyekifaananyi kye bateeseyo nga bagamba nti ali ku Interpol. Naye njagala mubeere nga mutunuulira ebifaananyi tutamala kugamba nti ali ku Interpol. Ekyo kifaananyi kye bateeseeyo kifaananyi kikadde Lumbuye yali atudde mu dduuka nga litunda rolling bag zino. Ekyo kifaananyi kye mulaba ekiri ku social media era nawana nsobola kukigogolinga nembawa singa mbadde n'essimu ndala. Naye nga Lumbuye tetumanyi mayitirege tetumanyi gye bamututte abasajja bamukirinaapinze. Tulina okudimaninga paka ku ssaawa esembayo. Tulina okudimaninga era nje njagala mweyongere n'okubeera bw'oba osobola okuba katishaati ka Lumbuye nga kuliko ekifaananyi ky'engagi eno gye nyambadde wala yigikube. Tulina okudimaninga Lumbuye talina kutwalibwa mu Uganda. Mu Uganda temulimu mateeka. Mu Uganda tebagoberera mateeka. Lumbuye talina kugibwa Turkey bw'abanga mulamu akyali Katonda akyamuwa omukisa nga mulamu talina kugibwa Turkey. Uganda terimu mateeka. Bakwata omuntu ne bamutuuza emyezi egisukka mu 5 nga tebamututte mu kooti. Naye ng'etteeka ligamba ssaawa 48 an'okubanga atwaliddwa mu kooti. Olwaleero muganda waffe James Mubiri amaze mu kkomera emyezi 4 tatwalibwa mu kooti tawozesebwa. Uganda teri mateeka. Baganda baffe abaatwalibwa okuva Mbale wawona bali Kitalya tebawozesebwa. Era nze omuntu agamba nti ali mu mikono gya poliisi okujjako nga alirizingiddwa kuba Lumbuye talina musango gwonna takolangako buyekkera takwatanga ku mundu. Naye tulina abantu betulabanga balina emundu bambadde n'ebyambalo by'amagye ebya poliisi nga bali mu ggwanga Uganda bayinaayina teri muntu abakwatako. Mbagambye omuchina yabadde wali ng'agenze ku ttaka eritali lirye tabeera nkomu na Uganda naye ng'akuuta emundu ey'ekika ky'Abamerika emundu nkambwe zine mundu ezirina gundi nga ekulabira wala. Era omuntu ali eyo nga gweeyibala n'olowooza nti bategetinga Lumbuye yekka. Bategetinga buli Munnayuganda yenna alina eddoboozi nga bwe njogera bwe nti n'okugamba nti Museveni ebintu by'okola by'okutta abantu bibi.
Oko ne bwoba oliwo bagenda kunoonya era ffe essaawa yonna tumanyi nti bajja tutukako ne bwoba oli South Africa. Omusajja Omunyarwanda yatta abasajja bonna abaali badduse mu ggwanga lya ery'e Rwanda babattira South Africa nga bakolagana ne bamafiya b'e South Africa ne batta Baganda bafu abo bonna nga bamulumba ne bamukubira ku kizimbe kyaliko. Poliisi egenda kujja ng'oyo muntu yattiddwa dda yagenze dda bamulesaawo ne basitula ne bazikka. Era ne Mese gundi ne omukutu gwe gumu Museveni naye gwayitandise okuyitamu. Kuba yali agamba nti sobola sita opponenti bange naye kati abalagirako ku bwereere. Museveni buli kimu akyagala kubeera nga asayiresinga eggwanga Uganda. Waleme okubaawo omuntu yenna ayogera nti bannayuganda kino kituliko kitunyigiriza. Museveni ayagala abantu bonna nga bali yes NRM. Naye bw'onaavaayo ng'olina eddoboozi eryawukagana ku lya NRM, wallahi ogenda kuttibwa, ogenda kusibibwa. Juzi nabakolera akagundi sitole waliyo gye nali nkola naye lwakuba nti essimu yanfaako. Ne mbagamba nti abasajja bano tegeti gye balina ebintu bisatu, option ziri ssatu gwezolina okugwamu. Esooka balina okumakinga sure nti ottibwa. Eyokubiri olina okubeera ng'osibibwa. Eyokusatu olina okubeera ng'odduka mu ggwanga Uganda. Kati laba Kizito ono naye byayogera. But this is the Turkey number in Uganda. Bana enamba za embassy tuzimanyi bwe zifaanana bwe zibeera. Tojja wano n'otukolerako omuzanyo Muganda wange nga tuli mu bulumi bw'amaanyi, tuli mu kukaaba. Bw'onojja n'enamba yo n'ogiteeka wano mwe enamba ya Turkey, gundi Turkey number in Uganda. Abo banoonya kati oyo omuntu ateeseewo enamba eyo ayagala mugikubeko batandike okunoonya baani ababadde bali ku live eno. So embeekesa temugeza ne mumala kuba ku namba gye mutamanyi baagala okubateeka muki mu trap. Alima nkulamusizza mwenna abatulaba. Alima mbalamusizza mwenna abali wano abatugobererako. Erigon Investigators TV. Buli atuuka sharing mbeegayiridde tulina okubeera nga tukola live zino kiro na misana. Ne bw'obeerako n'abantu 10 yogera information yetambule ensi etegeere nti gavumenti ya Museveni enoonyeza omuntu omu bw'ati gwe bayita Fred Lumbuye ne mu investingamu over 5 billion shillings Uganda money ye $1.5 million. Ekizigambibwa nti bawadde bamafiya b'e Turkey okubeera nga bakidinampinga Muganda waffe Fred Lumbuye. Bw'ebanga temunaba kumanya amaanyi ga Fred Lumbuye gabadde alina wogategeera olwaleero akuba mubadde mulowooza nti Fred Lumbuye byayogera byakusaaga. Naye teri Fred Lumbuye ekintu kyabadde ayogera nga si kyamazima. Era ebintu ebyo byonna byabadde ayogera bye bivuddeko okukwatibwa kwe. Kuba balabanga buli kyakyonoonako kibaawo. Buli kyakoonako kibaawo. Okuttibwa kw'abantu mu ggwanga Uganda n'akoogerako. N'ayogera ku buli kimu. Emivuyo egiri mu ggwanga Uganda nga baagala buli omu ateekako omumwa zipu waleme okuba omuntu yenna ayogera. Kino mwakirabako ne juzi wano ennaku eziyiseewo nga NRM gavumenti ya Museveni eteese mu bavubuka mwe muli gundi Fact Kiga, ba Kaye Wisdom, ba Isima Olekisasi, ba Ashibaga Kato n'abalala nga bavaayo nga bagamba nti tugenda kubeera nga tukola ki. Saala nkulamusizza Mwanyinaze Zahara nkulamusizza nga bagamba nti tugenda kukola ekibiina tufune leader wa Blogger Association. Blogger Association gye baleeta mu ggwanga Uganda temumanye kye bategetinga. Bagenda kukwata ensimbi bakwate ne balooya bawe bana abasajja ba Isima Olekisasi, ba Ashibaga Kato, ba Kaye Wisdom oyo enamba mbagambye enti enamba sintuufu, enamba za embassy ziba njawulo za njawulo. Oyo ayagala kubeera nga abateeka mu trap okube ku namba eyo bategeere nti gundi naye abadde ku demandinga Fred Lumbuye naawe bakukwate temugeza ne mukoba ku namba eyo. Oyo omuntu ateseeko enamba tetumanyi gyavudde.
enamba yonna gye mukubako yandibadde ng'epiningiwa wano ne erigonirwa kuba omulimu gwe tuli ku investigatinga kuba tuli kwogerezaganya n'abantu abali ettaki okufuna facts kuba ne ku ground ettaki waliyo abantu abaliyo naye ng'enkola yaffe tetumala googera bwogezi bigambo nga tetulina bwino era abantu abandi badde batubuulira nti gundi Lumbuye ali safe ali mu mikono gya poliisi be bantu abali ku ground ettaki lwakuba tulina contacts n'abantu abali ettaki era batugezezaako okwogera nabo batugambye mugumiikirizeeko naffe tukya finding out bakyagenda ku poliisi ez'enjawulo mu kitundu Lumbuye gy'abadde awangaalira ne ku Interpol abantu batandise okugendayo so omuntu bw'ajja n'agamba nti eno enamba ey'ettaki mutwitinge mugende ku Twitter mutwitinge nga mudimandinga Twitter's embassy zonna Amnesty International byonna mulina okugendayo era oyo agamba nti you are still behind with the information eriwo tukyabuuliriza so baganda bange njagala mbategeeze nti omulimo gwe tuliko gwali mulimo gwa kuggula bannayuganda amaaso munnayuganda abadde afugiddwa emyaka 35 nga tafuna ku kitangaala oyo agamba nti okyali mu mabega w'amawulire yajja n'agagaatuwe naye nga contact ze tuli kukontakitinga n'abantu era olaba n'ababadde ettaki ababaddeyo nabo tebanaba kufuna kituufu naye nga tugezaako okubeera nga tukontakitinga n'abantu abali ettaki era bwe tunaaba nga tufunye amawulire ag'enkomeredde era tujja kujja nago naye nga amawulire amatuufu nti gavumenti y'ettaki okukwatibwa kwani okukwatibwa kwa Lumbuye kwabadde kwa bamafiya b'eggwanga Uganda ne bamafiya b'ettaki abaagala essente naye nga byonna omupango gwonna gwapangiddwa ne embassy ye Uganda mu ggwanga ly'ettaki era abantu abagenze okukwata Fred Lumbuye baalabikiddwako ku embassy y'ettaki eye Uganda eri mu ttaki gye baalabikidde era mission yabaddemu abantu bangi era tukya finding out tugenda kutegeeza ensi bamafiya ba Museveni yabadde ani nabo bennyini abamukutte abataki era nabo bajja kutegeerekeka mukijjukire nti Kashoji yali musajja wa maanyi nnyo era mbekese temugeza ne mu commentinga ku namba eyo oba ne mugikubako oyo Michael aline mission gyaliko bagala kutegetinga abantu abali ku live zino ze tuli kukola baza ya mawulire nti gundi era mujja kulaba nga batandika okukwata abantu so temugeza ne mubeeranga mukuba ku namba yonna erabikira wana mu comment nga Erigon yegipinize temugeza ne mugikubako temugeza era fo tukyakwatagana n'abantu abagenda otuwa information nnungi bannayuganda bangi abali ettaki bangi nnyo abatugobera ne live zino ze tuli kukola baziwuliriza era bakyafollowing ensonga eno mu bwegendereza bwa kika kya waggulu nnyo naye gwe Museveni ogamba nti oli musajja mulwanyi walwana entalo naye nze nabagamba nti ffe TV zino ze mulaba okwogera mu mwagire gye tukozesa wallahi ekiteri kintu ky'amaanyi nga bwe tubagamba nti information is power mwe temumanyi Fred yagamba nti buli lunaku lwenjogera nembeera n'abantu mutwalo gumu by the end of the day abantu information ebetuuse ku kakadde kalamba kati Museveni ekyabadde takkiriza nti Lumbuye ba Erigoni ba AMTV nomani ba Kojja Omugezi bazokusizza bannayuganda obwongo ebintu nga wabadde abirabanga si tebikyalinga bwe yabirabanga abantu bagenze nga baguka amaaso so naye bw'abanga bimwogera nti kuba kati nze siri ku live siri ku following ekigenda mu maaso ku Facebook ne ku mikutu emirala egy'enjawulo ku Instagram ku Twitter wenjogerera wana naye bw'abanga wali tudimanding era asigale nga asigala ttaki mu ggwanga Uganda teri bwenkanya
teri bwekanya mu ggwanga Uganda tetukkiriza Lumbuye era oyo babagenda kumukutuusa ne Uganda nga bamukubye ekiyiso ng'afiiridde ne mu kkubo. Era tusaba gavumenti y'e Turkey bwebanga mugoberera amateeka mu national rights temukkiriza Lumbuye okubeera ng'aggyibwa mu Turkey bw'abanga alina omusango gwe yakola ku ggwanga ly'e Turkey. Emateeka tugagamba nti gagobererwe naye bw'abanga talina musango gwonna gwe yakola mu ggwanga ly'e Turkey nga todosobyangako ku ggwanga ly'e Turkey n'amenya amateeka agafuga eggwanga lya Turkey tugamba nti Lumbuye ateebwe immediately kuba talina musango gwonna gwe yakola mu ggwanga Uganda. Lumbuye bwe yava Uganda teyabba muntu, teyatta muntu, teyakwana mukazi w'omuntu. So Lumbuye bw'abanga akwatiddwa atwalidde mu mikono gye gavumenti y'e Turkey, tusaba gavumenti y'e Turkey mubeere nga Lumbuye mumuwandalinga mu mbeera ekyasinga okuba ennungi lwakuba talina musango gwe yazza mu ggwanga Uganda. Omuntu okuvaayo n'alwanirira eddembe ly'abantu abalala abatalina busobozi oba abatalina ddoboozi tekimenya mateeka. Tekimenya mateeka. Era njagala ntegeeze baganda bange bannayuganda bannange yonna gy'oli tweyibaala. Twabagamba nti tetuli safe. Abali mu ggwanga Uganda tebali safe. Abali wabweru w'eggwanga Uganda tebali safe. Tujja kubeera safe until nga Museveni tumujje mu bukulembeze. Naye bannayuganda buli lwe tukeera ne tubagamba nti tulina okwerwanako luno lwoya lwa mu nnyindo olwekuulira wekka. Museveni tulina okumwejjirawo. Tulina okumwejjirawo tulyoke tufune emirembe. Olaba balumba omusajja Kabuye e Boston ne bamuwa obutwa naye nga be bakozesezza bannayuganda bannaffe. Bannayuganda bannaffe be bakozesa. Bannayuganda terimu gye mugenda kutwala ensimbi. Ensimbi z'oba ofunye n'olyako emmere yokka. Ffe abasiraamu tuziikibwa mu kifo kitono nnyo. Tuziikibwa mu kifo kitono nnyo kya fuuti 6 Ubanga oli musajja muwanvu ne bakusimira ekinyanga kiri buwanvu wano. Obuwanvu fuuti 7 n'obugazi fuuti 3. Oba sometimes ne basima ekinya kya fuuti 7 obugazi fuuti 4. Olw'abantu abagenda okubeera mu ntaana nga bakuteekayo. Naye teri muntu agenda kukungula nsi. Naye bannayuganda bannaffe mmwe abavuddeyo ne mutandika okulya olukwe mu bannayuganda bannammwe. Obusimbi buno bwe tufuna tebunna gye tugenda tutwala. Wallahi kuyawumulikiyama ogenda kuyimirira n'omuntu mu bbaliro akubuuze lwaki wampaayo ne banzitanga nekyalina byenjagala okutuukiriza. Nootisa muntu munno lwakuba bakuwadde ensimbi. Era abantu abasingira ddala abantu abava mu Kampala wallahi mulina obuzibu bw'amaanyi. Mulina omululu gwa ssente naye tetunabakulabako muntu gafudde n'akungula ensi n'agenda nayo. Biizini Rahmani ndayira nga ntya Katonda terina ky'onaagenda nakyo. Naye ezo ssente ze bakuwadde n'owaayo bw'ebanga kiteeberezebwa nti wabaddewo yavudde mu Lumbuye n'omuwaayo ne bamulyawo ng'enjogera y'ennaku zino bw'eri. Wallahi billahi tallahi nkulayirira nga ntya Katonda yatonda eggulu n'ensi tolina ky'ogenda kukungula ku nsi eno. Tolina ky'ogenda kujjawo. Bajja kuzika nkati nganzo omusiraamu basobola okungulira olubugo lwa 6,000 ku 7 ne bagulayo ebigiravusi ne bagulayo n'ebisupule ebyo ne sabbuunu ne basasula abantu abagenzi okwetika amazzi. Sisobola kuziikibwa na ssente ziwera kakadde kalamba. Okujjako nga nfiiridde wala ne bantu asfalinga nenfiira ne maliza nga ndi mu kakadde. Naye wallahi 2,000 gikujja mu nsi n'otaddamu kulabika. Oliddemu kulabika kuyawumulikiyama. Naye go bw'oba ovaayo n'ogamba nti bakuwadde ensimbi n'olya mu Fred Lumbuye abadde azuukusizza obwongo bw'abantu, abadde ataasizza obulamu bw'abantu, abadde ataasizza ebintu by'abantu okubbibwa, gunoovaayo n'omuvaamu lwakuba bakuwadde ensimbi. Wallahi jjukira nti Katonda bw'anaaba atumye malayika limawuti biizini Rahmani ojja kugenda nga tulina ky'ogenze nakyo.
tolina kyona agenda nakyo wadde n'ekimu ekyo njagala nkukakase ffenna tuli baakufa ne bw'oyagaliza Lumbuye okufa olwaleero naawe nkeera njawulo eriwo nti yagenze olwaleero naawe ogenze nkya naye njagala mukijjukire nti abantu abafa mu 1900 bali mu ttaka abafa mu 1800 bali mu ttaka abafa mu 1500 bali mu ttaka abafa mu 500 DC mu mirembe gy'abanabi bali mu ttaka eyo naawe wallahi billahi tallahi ne bonaazirya okute ne bonaayambalamu engoye ne bonaazimba amaka olubona bugenda kukeera ku makyanga Katonda akujjulidde mu nsi eno n'ebizimbe bye wazimba ng'ozimbye mu musaayi gwa Fred Lumbuye ogenda kuleka kizimbe ekyo teri gye bagenda kukwata ekizimbe kyo kati laba ono Winnie naye agamba Lumbuye rest in eternal peace teri bwe bagenda okugamba nti amakaago bagajjemu tayiro eziwera tayiro nga 8 saidi eno 8 nyanya 8 tayiro 16 bakusimira ekinnya bakuziika mu ddiiro lyo wallahi bagenda kufulumyaga amakaga wabona abonera n'owaayo obulamu bwa munno ne bamufulumya ne bagenda ne bamuzikka ne bamutta ne bamuzikka wallahi billahi tallahi nze ndi musajja musiraamu era njogera nmanyi nti nange anytime bweriba etuuse Katonda agenda kumpaayo agenda kuntwala ngende musisinkane naye musisinkanye ntya musisinkanye nga ndidde munange olukwe ndidde mu munange lwakuba bampaddeyo obusimbisimbi ne ŋŋamba nti gundi abeera wali ngenja kugenda nazo wallahi ne bw'onaakola ssente ziyitiridde zitya togenda kulya mmere pipa ogenda kulya mmere nga ya kigero ono ye katumugjewo bannaye ono tumubulookinga ono Winnie nono naye w'ennamba eno twetaaga okubeera nga tumubulookinga ono ali kuleeta wano enamba ye oneneka Kizito ono naye katumubulookinge so Bannayuganda njagala okubategeeza nti tusigale nga tudimaaninga Fred Lumbuye talina musango gwonna alina okuteebwa unconditionally era bamafia bano abavudde mu ggwanga Uganda abo bonna babulookinze wano tuli mu nnaku yaffe nga gojja ogamba nti imagine kuba nti siri muvume mulungi Katonda yanyamba sivuma nnyo naye bano beetaaga okuvuma naye nze musiraamu buŋŋamba tutuvuma muntu akoze ekibigo mukole ekirungi naye ffe tugezezzaako okubeera nga tukuuma omutima gwe struggle kuba mu kusooka mwatujerega nnyo twakubibwa emiggo ne tukubibwa tiyagaasi tukoze buli kimu kyonna naye tulemedde ku mulamwa nze njagala mbategeeze nti olwaleero wenjogerera wano ndi mu myezi 8 kuva bwanava mu maka gange sirabangako baana bange mukyalo wange sibalaba nava wakanga olunaku lwa mwezi lumu omwezi gwa Novemba naye nyweredde ku mazima temptations nyingi simu zikubibwa ne messages ne muntu najja mu inbox logisanga nga yingide mu inbox yo kuba enamba twazi displayinga ku social media kuno omuntu nakuweereza message kola boti na boti gwandi badde ng'ogira boti na kino nojja kukifuna oyo no mu blocking anogamba sibye ndiko no mwansalinga no mu blocking nagenda ku messenger yo nakuweereza message wandize muzeyi nakuwa sente abo ne tuba blocking nenga kye twagala Uganda etebenkedde Uganda erimu emirembe ngerimu freedom ngerimu democracy nga temulimu kibattaka nga temulimu okuba nsimbi z'omusolo nga buli Munnayuganda bwatuuka mu ddwaliro asanga yeddagala bw'alina okutambulira ku nguudo nnungi
amazzi galina okubeera nga aganywa ku musolo gwe gwasasula. Gwe bw'oba oyagala ompeeze miliyoni 3 ab'ekyalo kyenvaako bonna obawadde. Ffe tutiisatiisiddwa okutuusa naffe ne tufuluma eggwanga naye tumanyi nti anytime balitugwako naye twagala batuggweko nga twogedde ekyo tuli ku mitima gyaffe nga tulwanirira Abannayuganda bannaffe ku mazima nga tuyimiridde ku mazima nga tetulimu okwekubira okwekiraranya kuba ssente ne bw'ogirya teggwa buwoomi. Ssente teggwa buwoomi ojja kulya miliyoni 3 wagalabike miliyoni 5 naye baganda baffe abeesibiridde kubeera nga mukompromisingibwa ne muwaayo bannammwe era n'ebiseera bya gundi drones era zikyagenda mu maaso okukwata abaana era abaavangayo nga bawaayo bannaabwe lwakuba baali babawadde obusimbi gundi asula mu kifo gundi n'omuwaayo ne bamulyawo. Temulowooza nti muli bakitalo ojja kuwutisa isima naye enkeera wallahi billahi tallahi ne bonaawangala emyaka 7 togenda kusigala ku nsi kuno. Kino njagala mbakakase nti mwe mwenna abakola enkwe ez'okulwanyisa baganda baffe nga ba Fred Lumbuye okuva lwaleero paka omwaka 2021 teri muntu agenda Katonda bajja kuba bamukisa nnyo okusigala nga okyali ku nsi eno. Okuva olwaleero myaka 10 bwe giti ffenna abali ku duniya n'abantu biliyoni 7 guli bamukisa gw'amanyi nnyo omuntu okuwangala okuva lwaleero otuuse emyaka 10 emyaka 10 ekirala kikusangewo. So bwe banga mukola ebintu ebifaanagana nabo ebityo nti muwaayo emyoyo gyammwe ne babawo ensimbi ne mulyamu bannaamwe enkwe, njagala otereeze eniyayo ogambe nti emyaka emirala 10 ginsanga nga nkyali ku duniya eno. Bw'oba omanyi nti emyaka 10 tekigenda kukusanga nga okyali ku duniya eno, sabira nnyo Lumbuye ava mu mikono gy'abantu abajambulu abo abamukutte. Ataasibwe aleme okubeera nga takubiddwa ebiyisoyiso eby'obutwa, aleme okubeera nga atiddwa ng'akyali mulamu akomewo tumulabeko akolera ifo nga tumulabako. Naye omusajja avudde n'agamba nti Lumbuye ali fine yemuttemu nambeemu. Abantu bali mu kukungubaga gogoleeta kadodi ku mukolo ogw'okuziika omufu. Abantu bali mu kuziika oleeta kadodi, oleeta ebidongo obikubira ku lumbe. Kati abantu bali mu kukungubaga bakungubagira Lumbuye wawaali atamanyiddwako mayitirege ng'agwe penge ojja ng'ogamba nti Lumbuye ali fine. Lumbuye si mwana muto nga bwe mbagambye nti asobola okusirika okuva ssaawa 6 ogw'ekiro amawulire bwe gatandise okusaasaana paka ssaawa zino. Talina kyanoonya, talina noonya popularity. Lumbuye erinnya lye yali ekolera ku mazima ge gaalina nakwogera kutaasa bulamu bw'abantu. Takyetaaga kubeera ng'anoonya popularity. Njagala mukijjukire nti bwe mmanga bye njogera bituufu. Lumbuye babbye peegi meka naye najja n'akomawo n'akola peegi n'agizaawo ng'eri yennyini gye baatwala. Kati gwe bw'oba ogamba nti Lumbuye ali fine alina gye yeekwese, imagine omusajja omukulu okutta ekyuma okiteese mu nnyindo olinga embizi gye baasibamu okugenda obutagenda mu lumonde w'abantu. Kuba embizi bwe bagisiba ekyuma mu nnyindo buli lwegira bweti nga kigifumita nga tasobola kusima nnyindo gundi lumonde oba mwogo w'abantu ku kyalo. Naye musigale nga Bannayuganda mumudimani nga Fred Lumbuye. N'olwaleero mwanyinaze Zahara njagala nkutegeeze nti waliwo abakyajja ne mu inbox agamba n'emmere nemye abantu tebalina kulya. Kati ng'eggwanga lya Amerika abantu babadde just bakyali mu budde bwa kiro ssaawa eziri 12 bwe bakwatidde Lumbuye, ndowooza zabadde ssaawa nga 11. Ssaawa 11 abantu babadde mu Amerika nga tebanaba kwebaka nga just obudde buzziba tebalidde emmere paka na up to now.
abantu bagambye tete notulo tuganye abantu emmere balemye gomanyi nti omuntu abadde abeera mu ggwanga lya eggwanga eritalinga Uganda ne batambula ne bagenda ne bamukwata gomanyi kyekitegeeza omanyi kyekitegeeza gwovayo ogambe nti omusajja ali fine kumaanyi galumbuye galina yandibadde nga tatuusiza saawa zino nga takoze eposti yennyini nga ye ng'omuntu kati gwovayo ogambe nti musajja ali fine ali biki twabagamba abasajja bano abakola tukola ziraivu naye mwetegereze nnyo ebigambo by'abantu n'abantu ki be mufollowinga kati ono naye kabulookingibwe oyo naye kabulookingibwe kati ono naye statement gyakolemu nga bwe Lumbuye abusing kabaka wabula ayogera ensobi ku bantu abeetoolodde kabaka ze bakola era njagala musajja gwe ayogera ekigambo ekyo genda otunuulira ebifaananyi bya kabaka olwajjo ng'amyetize Museveni wona ategeerera nti Lumbuye byabadde ayogera bituufu obwo bwe bulamu bwe mwagala kabaka wa Buganda abeeremu ne bw'aba mulwadde tulabyeko abantu nga balwadde ne babawa attention y'amaanyi nnyo abantu babawadde attention naye okuva luli paka lwaleero okutuusa olwaleero kabaka tajjanjibibwa ebifaananyi bw'olaba ku bifaananyi bya kabaka kati mwagala kabaka abeere awo aserengete kalandamu abantu basirike bagambe nti yes kyekituufu kati omuntu avaayo n'agamba nti mwe abantu abaetoloddemu kabaka abatakkiriza kabaka okugenda obutafuna bujjanjabi oyo ne mumuyita omubi alemeseza kabaka okufuna obujjanjabi oyo n'abeera mulungi era mwamulabye nga ye musajja atambula ng'alina amaanyi naye kabaka gwatota okumiitinga Museveni nga musajja waatu n'emikono bwati agisutula bwati ne kooti njagala mwetegereza omusajja yakolanga amaziweezi kabaka nga kooti ye muggwa ku mubiri naye kati olwaleero kabaka kooti ebeera eno bweti yabadde mu kooti eya cream mugende mulabe vidiyo nga kabaka afulumye olunaku lwe yagenda ku gundi ku matikkira ge ng'aweza myaka 28 Bana Uganda tuwayewezaamu naye katudde tunoonya amawulire amatuufu tugenda kubeera nga tudda era bino bigambo by'abantu abagamba nti ali mu mikono gy'abaki egya poliisi tujja kumaliriza tutegeere nti Lumbuye ali seefu nga tuwulidde ku ddoboozi lya Lumbuye nga Lumbuye abantu mu ttaki gye bali era kutukuba guno omulanga abantu abali ettaki ku ground mukole ekyamaanyi nnyo mulabike nga mu-establishinga okumanya Lumbuye waali gwe mulamwa gwe tubawadde nze sijja kugenda kubali ababadde ku biiki zaabwe biki naye ffe twagala kunoonyereza omuntu asera kiro naye emisana ne bategeera nti gundi yabadde asera ekiro omuntu yenna yabadde mu luko olw'okukwatibwa kwa Lumbuye wallahi billahi tallahi sijja kwogera nti oba gundi naye webanga wabaddeko n'omukono n'oyingizaako mukono mu kukwatibwa kwa Lumbuye wallahi ne bwe basaawa zino totegeerekese bujja kuca ku macanga tukutegedde nti ye gundi bujja kuca ku maca nga tutegedde nti ye gundi era buli asabasaba mu ddiini yo tubeere nga Katonda atulaga abo abantu tutegeere bantu kye betudiiringa nabo naye nga njagala mbategeeze nti gwe bw'oba olina obusobozi obusobola okubayo ka t-shirt kakuba okambale nga tulaga obutali bumativu okukwatibwa kwa Lumbuye bwebanga olina obusobozi obusobola okupostinga twetaaga Twitter yonna Twitter Instagram Facebook Telegram zonna bw'olaba nti social media yonna oba TikTok oba biki oba Snapchat ekifaananyi kya Lumbuye kirina okutambula buli wamu Free Fred Lumbuye Kajubi
EEK Chamiko Ali oba teacher buli post gyokola yonna bobanga osanze omuntu agiteeseeyo wala gisharing international community yonna etegeere nti Lumbuye yakwatiddwa olw'okubeera nga obugwaga bwe gavumenti ya Museveni eyamusibira mu bbwa. Bwebanga olwaleero wetutegedde nti ababadde bazanyisa nti Lumbuye si w'amaanyi. Lumbuye w'amaanyi nnyo n'okusinga ne gavumenti ya Museveni. Kuba okusinziira ssente ze bainvestings ne bafuna visas ne bakola biki accommodation biki byonna Lumbuye w'amaanyi. Era bw'osanga nomani ng'ateeseyo posting omanyi nti ya mazima gisharinge naye temusharinga bajja kujja kino njagala mbeke kise baganda bange mubeereko yafuulu nnyo. Peegi zonna ezabbibwa nga zibbibwa ne gavumenti ya Museveni batandise okuteekako wrong information nga za Lumbuye Fred Kajubi Lumbuye Fred ezo peegi zonna ziri za mirundi 4. Era bamulaba message ezo ba Choto International olujjuliro ze Erigoni TV zonna ze mumanyi nti zabbibwa batandise okuteekako wrong information false information eri kutambulira ku page ezo nga baagala otubuzaabuza otujja ku mulamwa. Kati bw'oba osanze message ku Facebook oba post yonna oba video yonna eteekeddwayo sooka weetegereza oginoonyerezeeko video eyo nga tonaba kusharinga. Oyinza okusharinga ng'osharinga wrong information ne page enfu zino abasajja ze baakeera ku makya ne batubbako ne bazitwala. Kati laba ono naye Michael ataakomye mbu arrest Lumbuye. Okay. Abo bebamu. So njagala mbategeeze baganda bange mwenna abali eyo nti luno olutalo lwe tuliko lwa kununula eggwanga Uganda si lwangu, lulimu false information, mulimu propaganda. Era kati peegi zaffe zonna ze babba ze bakozesanga weapon otulwanyisa, ze bakozesanga weapon okuteekayo amawulire. Ze bakozesanga weapon kati otulwanyisa. Omuntu atamanyi alabe Fred Lumbuye nga yawandiisa amawulire, nga bawandiisa amawulire ku Fred Lumbuye Kajubi. Era gojja gatwala nti Fred yawandiise, naye nga bano basajja bali ku diversion ku peegi zaffe zonna ze batwala kati ze bakozesanga weapon otulwanyisa ku social media. Kuba babadde bakimanyi nti social media twagiwamba, bainvestinze ssente mpitirivu nnyo n'okugula abantu babaliko n'eddoboozi nga bakyalimu NUP ne babagula ne babazeno ne balowooza nti bebanajja bajja kujja batubeere nga bakola counter attack, naye tubalemesezza. Obuwengula tubadde twabukwata era tulina okusigala nga tubukwata, tulina okusigala nga tulwalirira muganda waffe afune obwenkanya Kajubi Fred Lumbuye EEK Chamiko Ali teacher. Era bw'osanga TV nga Ergon Investigators TV gyomumanyi iriko information gisharing, bw'osanga Ame TV sharing, kuliko Geto Media sharing, Esi Noman gisharing, Kojo Mugezi sharing, Post Uganda gisharing, ezo Map Media Muhammad Sajirinya ezo zokka nekate ezisigadde osoka kuzetegereza nga tonaba kusharinga kuba kugenda kutandika okuyitira information etali ntuufu ku page ezo. Bana ikamberekereze tukyanoonyekereza amawulire era tujja kudda bwe tunaaba nga tufunye omukisa tukomeyo twogerako gye muli. Era twagala social media eno ebeere busy inga tudimaninga Fred tokola kome nebo osanga NTV soma mawulire free Fred Lumbuye, nebo osanga NBS soma mawulire free Fred Lumbuye, wona wolabiranga waliwo gap take away kigambo free Fred Lumbuye. Museveni free Fred Lumbuye, Fred Lumbuye kidnapped. Ezo messages zonna tulina okubeeranga tubunya information ensi etegeere, basenete bajja kuzisoma, bambasada b'emawanga amalala bajja kuzisoma. Osobola okutweetinga agenda ku Twitter tweetinge
mbegayiridde kano ke kaseera Fred Lumbuye we yatwetaagira nnyo kubadda yayuwawo omubiri ku lwaffe ffe twayowa emibiri ku lw'Abaganda baffe abatalina eddoboozi era Lumbuye naye kyeyabadde yakola yayuwawo omubiri ku lw'abantu abanyigirizibwa abatalina eddoboozi kati saawa zino we mbasabira nammwe abali eyo saawa zino Fred Lumbuye watwetaagira okubeera nga tuyuwawo omubiri ku lulwe kadata ne bwebanga kaliko katono ebisitonu 7 bimale ngo ondwanirira bulamu bwa Fred Lumbuye share zonna zosinga okukola to sharinga endala zonna sharinga video post gyolabanga erimo message eyokubeera nga tunoonya Lumbuye Fred wali okuestablishinga Fred Lumbuye wawateekeddwa we bamuteese wa kitubasaba Baganda bange tujja kubeera nga tukomo Katonda bwana batuwadde omukisa katudde tunoonyekereza amawulire tuanalyzinge ebintu byonna ebiyita ku social media ali mu mikolo gya gavumenti ali bwati tulina okudda ne tubitunuulira ne tuanalyzinga nga bannamawulire abagunjufu abatamala googera nsonga nga tetulinaako bwino tujja kudda kimanyi live zikyagenda mu maaso ku Facebook tuzigoberere tuzisharinge bw'osanga Ame TV gisharinge bw'osanga Elgon gisharinge naye Fred Lumbuye unconditionally nga talina kakwakulizo konna kateereddwa wako era Museveni stop killing Ugandans. You are not going to kill Ugandans oba malewu ogenda kuleka eggwanga Uganda Rwanda gye wava omwaka gwa 1994 abantu batibwa akakadde kalamba naye tebagwawo era olwaleero webali Hitler yakuba Israeli n'agisaanyaawo yatta abantu abasuuka miliyoni 7 naye olwaleero Israeli weeri ne bonata Uganda ku migongo gyaffe gino gijja kuvaako abaana abagenda okusikira eggwanga Uganda bali tebeekera mu ggwanga Uganda eryo ng'omaze okugenda akumata kumira mpeera